Omusango gw'okulya mu nsolo ke n'ogezaako okomba gavumenti nga bakozesa eriranya obuvunaanibwa omubaka Maiko Kabaziguruka naye alaba yunivasite okuzzeemu okuliira mu kkooti y'amagye e Makindi ekubirizibwa Leputanti Jeno Andrew Guti. Omubaka Kabaziguruka ategeeza kkooti nti mu kiseera kino si wakufuna puliida amuwolereza olw'okuba kkooti y'amagye bamutwala sijja alina okubeeramu. Yes, I will not be appointing a lawyer because I cannot engage a lawyer. I can't be a court of whose jurisdiction I cannot organize. Therefore, for the time being, when I am illegally here, I will present myself. Omuwabuzi wa kkooti ategeeza nti munnamateeka Ronald Iduli abadde awolereza abamu ku bavunaanibwa bakyusiddwa ne baleeta Major Patra Asha. Is this court adjourning to handle the issue? The legality that has been put before it, or proceeding with the main case. So, to me, it's in the interest of justice that the legality must be resolved first. Owulira omusango tegugenze maaso olw'omu ku bavunaanibwa okuzzibwa amadaala kuno kuliko kopolo dami yafuuliddwa sajenti ne lansi kopolo oyange yafuuse kopolo oludda olwa bitegeeza nti ebituwe by'abantu bikyuse nga balina okukyusa amannya gaabwe agali kumpaaba baleme kutoloka nga bekwasa nti si be bo. With their respective ranks, which will require also another fresh pre-taking. 16, so others, 2016. Munakibiina kya FDC Ingrid tulina wayogedde ku bannamawulire ku musango guno. Basivirian obaleeta otya mu kkooti maaso? Eyo konsani yaffe, ekigambo kya jurisdiction kati kye twogerako. Walabye omusajja ng'atadde mukono waggulu. N'oteeka omukono waggulu ng'oli mu dooka. Ngorozo oli mu kkooti, kkooti n'etuuka okugwa, omulamuzi gw'oyita omulamuzi n'atuuka okusituka nga takubuuziza ky'okola ki ky'oyagala okwogera. Abantu baffe bannayuganda balina okufuluma bagende mu civilian courts mwe balina okuvunaanyizibwa emisango gyonna kye bateeka. Judith Nalugwa ne David Sekayombe bakusakidde gule yino lwa Bukedde TV.